Polisi kwa mpiri kumuhigo kwa msaje Timira Yusuf ni mchala wea abatuzi venda bukalo chisangwe kwa mpe Ngachigami mwantipata kumana wawe ni mamturugunya Ngabamu kako kufumbiru wangatanetu uka Yako zechi Mary nakayu wanga wa miaka 12 gwetusanze nga akuru kusamazi kwa polisi kwa mpe Anyonyo denga bazadde bamusamba nga tuwaze na mkavu Ziafuna wibatu wakana hukumu yirobu jobocha Ona yungede kwa nipamaze banga nga bamulangira nga mama wewe ya noba Nga katipamu kako kufumbiru wangatane tu kango ya chiganye Echadide kumusu ilangwe wabwero Na echa mwaliza ukudukiri wanaba chala wa ichitundu rita nakuya Nga ya msindisa agende kupolisi wakufuna buyambi Anyinyura ntibazadde bano basoka kumugana kusoma ni bamulagira okulabirira mutowe nokola emirimu gya waka jonna. Asemo bachasemo. Kubidde endula eri omuntu yenna amanyi mama we amugamba jja mutwale kuba embeera gyali myenyamiza. Tutuse ko makana kai waje abadde abera nga tusanze yo tata omwana ategeza nti abadde yakakoma ko kuva South Sudan nga yawulidde mama omwana nga mukubanga tamanyi kigina maso iranga iganye ne byokufumbiza omwana ono nga tenaituka kubawe we mesi tegedde aba musindise musindise katimba kwa iwanganya musindise katimba na koloba kawa katinzo mwana we bawo zesembye kuva mama nga yagenze ne mukama kamara kuva ku mmodo kawali kanzije nezo koma Wabula mama mtu agamba okutugunya omwana ono Addison oluvannyuma lw'okulaba kamera zaffe. Nzenja kufumba mwemusala. Era bwaga. Nzenja kulya sente. Abantu abenjawulo bisanze ku polisi bavumidde ekikolwa kya bamaama n'abasajja abawasa abakazi ne balekawo abaana baabwe. Osanga omwana oyo abadde wakanga olumu tebamanyi kikola ki naye bw'obeera taata afaayo ng'okomawo n'obuuza mu ngeri yo osanga omwana asobola okuba n'akubuulira ekiki n'akubuulira ekituufu. Mama wewe uri na yona bade nkusabuke kwasabinze wamu osobye ambo mwana ono yena abachala we kitundu kya nabukalu zone yenya midoro abazadde abalunka ne byobwerere nga bufumbiza abana batanetuka nasaba abantu okwango okutegeza abo buyinza singa balawo muzadde atugunya omwana mu kitundu kino mwana ono ina tabya mmere mwana ono ali bwati kwatagana na mwana sagala kutugunya mwana tusindise yaba sirikale mukyara na duka na ye Tuchano nyeleza era tugenda kufuna. Godfrey Katongole, ya kusaki digwe mkulabu kede TV.